PROJOURN media tukwebaza gwena jo sinzira okubanga ate mwatu kumukutu kuoli ne tugamba gwe omupya subscribinga onyigena kade tusobola kubanga ate tweyongerayo na mawulire agetolola egwanga lyetu eriya Uganda eranga obutakulwisa tusoka kutumira ku bantu baffe abali mu nsi ezenja ulo Dubai Qatar Jordan Saudi Arabia Bahrain Oman ne tubagamba nti mwebali kubanga ate mwekumira kumukutu nsonga za mawulire eranga kyaddaaki omukulu amanyiddwa nga Bobi Wine yeyongedde okufumita jeno Yoweri Tibwabura Museveni Ebiso Mulubuto kyaddaaki bwe yavuddeyo ate n'alangirira omukulu Bobi Wine gaita kumukutu gwe ogwa Facebook yavuddeyo n'akakasa jeno Yoweri Tibwabura Museveni oluvannyuma lwa propaganda aze atambula ng'abantu ab'enjawulo batekawo embeera nga Baganda we bali bajaguze nnyo okufa kwa jeno Edith Mwine abantu bangi bali batandise ekikolwa ekyo ekya tribalism era nga boogerera ddala ebisongovu nga babyogerera Obuganda omwali n'omukulu eyavaayo n'akunamira ensi yonna ng'era naye byonna abitadde ku kabaka wa Buganda kw'otadde ne musajja mukulu amanyiddwa nga Basajja Mivule okuvaayo naye napininga Abaganda ku nsonga ezo naye ate omukulu Bobi Wine yavuddeyo n'alambulula ensonga zino n'akakasa jeno Yoweri Tibwabura Museveni nti kituufu byonna mubikoze naye ekintu kimu kye muyina okumanya nti eno Buganda si tribe oba si gwanga nga bona agamba nti bano basoga bano banyankole bano banyalwanda bano baki mu Uganda ye n'agamba nti eggwanga Baganda lyo nga lyo si tribe mu Uganda naye wabula Abaganda oba Buganda gwanga nga bona gamba it is a nation ye agambye nti gwanga olw'ensonga nti gano gonna amawanga agalimu omuli abasoga omuli abaki abasinga bonna bava mu Buganda Kingdom beba Buganda Kingdom ye ya creating as no kingdom esinga zonna okusinziira ku Bobi Wine era n'ateekawo embeera n'agamba nti ky'ovolaba nti mu Buganda buli omu ayanirizibwa ate buli omu bamukwata kye kimu nga munne tewaliwo mbeera ya kusosola okujjako ate jeno Yoweri Tibwabura Museveni ye watandise okuleetawo embeera eyo mu bantu bw'ateekawo embeera nti ate ministry ezisinga abayino zibeeramu balina kuba Banyalwanda oba Banyankole ate n'ebifo ebimu birina kubeeramu bantu beeyo mu West naye ng'ate teri muntu ava mu East alina kibeeramu oba ava wano mu Central oba ava mu Northern Uganda okusinziira ku bikolwa bya Tibwabura so omukulu Bobi Wine neyeyongerera ddala okukakasa Tibwabura nti byonna byakola kyalina okwesonyiwa kye bayita tribalism mu ggwanga erya Uganda likinga commentinga era subscribinga wano ku PROJOURN media.